Omwana akubiddwa amasannyalaze agamujje mu budde ategerekeseeko erya Muniru era abadde alongoosa lusuku lwa ddwaliro nga kino kiddidde omwana ono okukwata ku ssenge nga abadde yeekutte ku waya z'amasannyalaze agayisibwa mu ttaka. Abakungu okuva mu kitongole ekivunaanyizibwa ku masannyalaze mu ggwanga Kiwumeme bayitiddwa bukubirira okutaakiriza embeera wabula babadde tebakyayinza kutaasa bulamu bwa mwana. Kubanga Wumeme toyinza kulaba ng'eddwaliro ng'eri. Tukuli mita, tukuli chetu chona. Noli kabuli saatengo usiwa mungu. Uchulira. Kulaba gambi yetu, weeks bie mabegu, babade kumu. Kulaba chitu wala mabati zivichilo. Chizana wa umwe mani. Awantuwa kukusa masanyalaze. Awuliranga tasobola sika masanyalaze. Okusinzila mmate kama tufu. Beso ni wa masanyalaze. Singo tutilabana wa fe. Bano babuziddwa kajojojiwe bibuzo. Kungeria masanyalaze jegawe wamu abantu nedua liombu menyibu wa mateka. Era balambudde akabuga kano nga kumpi ku nyumba 15 ziri mu kitundu kino 12 ku zo amasannyalaze gaabwe gayisibwa mu ttaka era ne waya ne bazikulayo. Kiviriddeko omwana fanaye ng'ekikolwa kibi ekyokuba amasannyalaze si kirungi era bayina abawumeme okukirwanyisa ennyo kubanga ennaku zino babadde kye bajje bayitemu okuteeka mu mita bokisi obupya obwaya naye nkati ng'abawumeme abateekamu ku mita bokisi obwo obupya tebalaba kintu ekyo nti amasannyalaze gabi. Eddwali eribaddeko ekyekango kino liyitibwa Alice Naminya nga likulemberwa ategerekeseeko Hassan naye ng'ono mukozi ku ddwaliro lya Kojja Health Center for Entenjeru wabula yakulira eddwaliro lino we twogerera atemeza mabega wa mitayimbwa ng'okunoonyeza bwe kugenda mu maaso. Maama w'omwana akubiddwa amasannyalaze Babiri Yudaya atunnyonnyodde engeri omwana we gy'afuddemu era ayagala abavunaanyizibwa ku masannyalaze baliirire obulamu bw'omwana we. Nazaye mbubi wajajamu, kati mkuda, kwekukasenge, zaweka mkubide, kati mama we umuto. Na mkubide simu nangamba jangu mwana afunde, mozo mwana afunde chi. Nangamba masanyalaze kama. Baba vunanjizwa kumasanyalaze, baganyo okubako nechebogera, erobu edda, tebagala kubatunuza mu kamera zaffe. Oluvanyuma omulambo gujidwa mu kifo kino, negutwalwa mu ddwaliro ekkulu e Mulago, okwongera okwekebejjebwa. Afuna ebbaluwa awo otoba tujja.